Chovola bansose nkugamba. Nti naye ddala banyina fa betadde mu kasente. Abakoleredde amannya gaabwe. Lwaki ekisiraani ky'okufuna abasajja abatalina mulamwa kibagoberera? Yavuddeyo n'akola akatambi n'agamba kayagale Bindeeba. Ati katulabayo. Abalumye. Ati katukandabe si gwasoose munnange bizze byeyoleka bwebiti. Naye ne bimaliriza. Ngera abantu kye bakugamba kkooti y'abantu ekoze eki ewangudde. Toyinza kuyisa omulogo wange. Okigenda kati reyi bigwe ne bw'onaavaayo okulumya buli omu nti kaweeyagalire Bindeeba nze nkubuulira. Obubi bw'omuntu tebwekweka at least buliddira mwana wo. Channel be in the know nga bulijjo tubeera ne president badde oludde okulabikako ku da final channel nga jendi mpola nga gyoli naye ndi musanyufu president yafunye office nyabula office eno ekola mirimu kyene empya so tubeerawo wano kulaba nti tuziyiza bo bonna abandi kukusibwa kwetwala Dubai ku visit visa n'ebiringa ebyo so mirimu gyaffe era tejijja kwawukana nnyo okulaba nti abo bonna abeetaaga obuyambi ebweru bayambibwa. Ensangibwawa. Wenyini ku ofisi ya fenkadde kwe kuweereza wano. Zisigaddewo bbiri. Aha. Mbadde ngenda gamba. Ate kati ogenda kikola otya. Anyway, olunaku olwaleero katutandikire ku mwana muwala Ray P. Ray P waliwo omukyala yavuddeyo ng'agamba bbaawe ono gwe bategeka okukola emikolo. Yamuzaalamu omwana myaka 13 emabega n'abeera nga yasuulawo obuvunaanyizibwa bwe ng'omusajja okulabirira amaka ge oba okulabirira omwana we naye omukyala we yasaba obuyambi nga atuukiridde Ray P yennyini kuba omukyala yadde agamba yagenda wafalida nakazi we mushoo yabwe mwasuze mutya amakyazeeko ayogere ku nsonga ze nakazi we n'atunuulira ezadde n'agamba nze ndi ssenga okusiriza yekebeza amaaso ono mwana waffe n'ayita Ray P n'amubuuliramu ku bintu bigwe omukyala teyafuna buyambi paka waze mumawulire. Tulina pulobulemu emu oba bannyinaffe abawala abalungi baba na bisiraani ki abawala abalungi olaba omuwala akoleredde erinnya lye olaba omuwala mulungi naye n'akomekkereza ng'afunye omusajja atalina mulamwa. Kikyentegeeza olwaleero omwami oyo ayinza okuba alabirira omwana gwe yasanga mu ddya ly'omukazi ono era kyekyo omukyala kyakomplaininga kagamba Ray P yalina omwana wo olwekitegedde era ye agamba amaanyi ga bbaawe nfo ky'okulabirira muwala we ali mu siniya wanuka ate galabirira wa Ray P ate wootegerera nti omusajja alina kyakubalako kwe kuleka ebimuvunaanyizibwako n'atwala obuvunaanyizibwabwo oyo kyabala kibanda kyakutwala bulamu bwo. Chovola bansose nkugamba nti naye ddala banyina fa betadde mu kasente abakoleredde amannya gaabwe. Lwaki ekisiraani ky'okufuna abasajja abatalina mulamwa kibagoberera? Ddala ku ground ziki kw'olabiririra omwana wa Ray P n'omukolera buli kimu kyonna naye ng'omukazi gwe wazaalamu omwana amukuzizza paka myaka 13 akugamba tolina wadde kkoota ya sukaali gye wali omuwadde. Bwe mba mwine emitima mirungi nnyo, naddala mu abasanga bakyala baffe nga tubazannemu ku baana. Nzani kubuulira, bwe mba mwine emitima mirungi nnyo mwe, abatukuba bbusu ne mutwala bakyala baffe nga tubazannemu ku baana. Mwokufaayo okulabirira abaana baffe. Lwaki temufaayo nnyo okulabirira abaana bammwe be mwazaala mu bakazi balala? Obeera baleseewo gaapu y'omukisa. Eddala bayo, mumaze okwonoonera abantu future, olese wali abaana naye ozungana ba musajja mulala. Namwe abakazi mukitunuulire nnyo beeremu n'obwongo naye ddala onanjagaza ki okukola ekisabu ekiti kubange ngeewuwe bakaaba. Singa omukazi ono teyatuukirira Ray P nandigambye nti oba omukazi ono tamanyi ne nawe n'osula ne musajja omu ne mugatta amasuuka nga waliwo omwana wakaabira wali n'olya emmere n'okkuta gwe n'obeeravere contented nti tewatomera ne mutuuka n'okutegeka emikolo nga waliwo omwana w'omusajja ono ayeetaaga obuyambi ali eri ng'omukazi yamwebakako. Kye mulina okutegeera n'okujjukira bakyala nti mwenna muli bakyala ono aweva sitepu kw'oli. Omusajja yenna bw'otegeera nti yazaala mu mukyala munne n'atafa ku baana
chikuwe cha kuyiga nti nababa asobola okubalekawo. Ye lwaki atijisa nnyo be yasanga naawe kubanga waliwo engombe eri gye twabanga nayo nti bobo naayagala omukazi yagala nnyo abaana be. Lwaki akozesa nnyo engombe ng'ayina n'abaana ababe tabafuddeeko? Ekikolimo n'omusaayi bugenda kukugoberera. Ate abaana bano gwe wadde weeyagala nnyo abamu babasiranya n'obasiranya naaba nga takyalabirira abaana be bakadde okimanya ekyo? Mulimu n'abakazi modula embi. Omukazi yakikola si bwongo omusajja. Si bwongo bwa musajja. Omusajja okuva lwe yakwana omukazi oli n'awunga n'ataddamu kukola ki? Abakazi b'ennaku zino nabo sibayimirirako nnyo. Nakwe mugenze nnyo mu ndagu. Kayanja, abakozi ba TV balogo. Oyogedde ekintu ekyo. Ezijukira momona yenjini yavayo n'agamba Eddogo. Eddogo liri ku TV awo lizunganga bona n'abakadoma. So, abakazi mwe abaluga abasajja, kuba omusajja tuyinza n'okuba tumunenza wano. Naye nga n'omuwala ono naye tatuukiridde. Ddala celebrate. Lwaki nze zyagamba nti nedda? Omusajja oyo yakajja mulayi mulayi myaka ebiri. Omwana ayina emyaka 15. Omukazi olyaga tamulabirirangako. Kitegeeza ekyobutamulabirira tekitandise leero. Kituufu. Naye omusajja oyo gwe twogerako yalinyanye nno n'ennyonyi n'agenda ku kyeyo mu Amerika era wano okudda twagamba Bindeeba. Bindeeba ze nitugamba Bindeeba. Gwangaki. Terugiregera. Problemu eregedde yebendikiti byamugisha oba binomugisha linnya lyekyo lya mulyango. Naye kati labayo kye nkugamba. Era nga bamuyita Bindeeba. Labayo, tuyinza obututakisa nnyo kukuwunza kuba siba abakazi bawunza abasajja wano. N'akulesa abaana bobadde oyagala ngaki n'obavaako. Well, tutunuulira ensobi. Waliwo bino bibeerawo. Baana bangi nga babonaabona lwa mujja wa maama waabwe nga musajja yali abateerayo school fees. Okuva lwe yasulako ebweru, okuva lwe yali ako ebweru tatte nga teyadda waka. Kubako okw'ekyama kya butonde. Kya butonde. Naye obuvunaanyizibwa bw'ezzadde tosya wa maama n'okya wa n'aba. Okitegeera? Kati muganda wange kuba waneeno ono omusajja tulina kulabula mukazi. Okoleredde ekitiibwa kyo, okoleredde celebrate status yo. Chomola nasoose nkugamba nti naye bannyinaffe balina kikolimo ki? Abatobye mu maanyi gaabwe ne n'amaliriza ng'afunye omusajja atalina mulamwa. Kuba omusajja bw'aba alina ebimugoberera nti abaana bakaabira nti yebawa school fees naye nga yeebaka ku mukazi n'abazaala, gwe manya nti 90% n'obuwajja kumukikola. Simanyi ku grounds si kw'otandika kulabirira baana b'otazaala, n'obeera musanyufu nabo, n'obeera musanyu nabo, n'obeesituza situza n'okukola ebirala bingi nnyo. Manya abo bakanjagala omukazi, abaana nsendesende omukazi bakola ebintu bingi. Naye ng'abaana ababa be wakera ne weebaka mukazi bali eri balaajana. So naawe wennyini omuwala gwe bakwanye ng'otegeka n'ebyokwanjula osinziira ku grounds ki? Okwanjula tekwaggwa, okwanjula kulabika kwaggwa. Ngawasigaddeyo. Yes, tuyinza kugenda mu bufumbo na muntu bwatyo. Abantu bakyuka. Teriyo, bwaba ogamba nti omusajja yakyuka, abaana babakadde abalabirira. Ng'era bwakyuse kw'oli omukazi, naawe era ajja kukyuka. Awegamba nti omukazi oli osobola okuba ng'omusinga bulungi. Naye obuvunaanyizibwa, sikulimba. Komenti twazirabye, naye omukyalo ono nga munene nnyo. Atabayo, ate n'ekirala bavubuka banna. Kyobola manze ngamba bavubuka banna. Kituumu ky'onaalaba nga kikusiwaza enkya tokyetaasizaamu, bino mbyogera kyama. Ogenda okumunoonyaako Bindeeba nga nnali neetaasa bwetaasa. Naye amazima gennyini. Siku zino enaje duriki ze munywa ne zibaleega. Mugenda ne mubeera ku mikola gyammwe. Muteekako busungu wala gye buli kadde n'obeera nga totegeera na bitambula mu ggwanga. Amazima amatuufu omupiira gw'otamalirize nagwa. Togusamba. Bino nkwagaddeko bya feesi naye ng'ate eno munnankani. Tolagika mu bannange. Ku mulembe guno we gwatuuse. Buli muntu wasobola okufunira platform. Tovaayo togezesanga. Tuzanye mu buzanye. Kati olwaleero omusajja ono ekimutawaanya ayinza okugamba naye ddaladdala nze n'agamba kyati nze yeevulunga yeevulunga enjovu. Lwakubanga omukyala njogedde naye
Yo mchala agambi wago kanene. Mm. So awo naba mugamba ku social media nti mukuru. Mm. Angambi ya ine miaka asatu. Mm. Era ye omubiri just natu. Wali wabatu wabanene. Ye wali omwagazachi. Na ye singo kubeji difana. Ndi binde bono. Nako wala yate yali musati jamangu. Omwala agamba yali musini ya fili. Echiko rojo wechabele dao. Chitegeza wali wakono omusango kwa difayro. Mfane kwecho. Omusango wa dete gubaddewo nebindeba inamu amageza agategera nti nayo nonero omuntu ono future goma enti wali wabana bebazaddemu nga kyekibattidde buli kimumbulamu yali wa family nungi tata school fees yali asobola ziteekayo naye nga kuzaala mwana awo buli kimuwe kyayo nonekera eyandi badde dokita kiroto ne kifiirawo eyandi badde ki nabanga teyeyongeddeyo na misomo Chibaze mabiganga bachala. Nekwe otegedde kyokosezza omukyalo na at least otwale obuvunaanyizibwa bwo. Naye mukazi wa Mutira future. Cause yafira bwaba ya muzala musini ya 3. Wado musango tegwaku kwata. Gamba ndi bakusiba development okwono no mwana wesome. N'okumufunisa olubuto. Nekwe otegedde obuvunaanyizibwa bwo. Tuina we tukiririza ndi mwenna mwali bantu era bye mwakola bya mwali mu byagata twamukwata bukwasi na ye kwotegedde kuba fenna tuli basajja tusobya neto yinza kuzanyira ku mwana wabendi nawo abana bawolo genda bazala omusajja mukanka mulemu omwana amuje musomera muteke wali amukolenga bwokoze onaki kiki nakusanyusa ngogenda vuma Nenda bamukubira ke simu mbuyavuma abapolisi mba kube bigambo dola abantu oyogera mbuye bigambo byaku bade bimanyi ku nabayo problem eliyemwe eri mu butafumitiriza munsitu inetizibu kimu kya butafumitiriza gwe kino kyokola olwalero bwe banakikola kuba obulamu mira singa weteke woji tunule mu bwote olabe byenkola ddala bwe biri reflecting eliyebalala binyumiranze Segedi. So, we just imagine nga muwalawo yali mu situation yeyo. Gwe wandiko zotya ng'omusajja. Bana basajja beerungi ya nebefuula sweet eri abawala baffe bano olw'okuba baagala ensi nabe bamanye. Nzani ayagala omuwala akola ku TV. Nzani akola kino. Nzani akola kino. Naye nga munda mu bo agayisa agavundu ge balina. Omuwala akola ku TV omwamagezi ki. Ati labayo, bayinebisirani bonna abawala bano. Bawunzika batomedde nnyo ate nga bateekamu amaanyi mangi okubeera kye bali. Naye njagala tunoonyereze ku mwami ono. Njagala tumunoonyeeko. Tunoonye ddala ddala. Famire ye famire ki? Kuba bino biviira ddala mu famire. Waliwo abavubuka abakoze ensobi, famire ne zitwala obuvunaanyizibwa. Omwana omu nga bagamba bw'aba yagana omukulabirira agende wasenga gundi, agende wa gundi. Mama ku famire yono omukulu ne wabulayo n'agamba nti omwana oyo ajja alabirirwe. Okitegera, omukyalo ono okujja mu mawulire asoose kukwekuba ku famire eno n'egaana okumuyamba. Kubanga omukulu we tolowooza nti yazaalibwa bwana yakwako gwe kuva mu ggulu. Waliwo abaali bakola ki? Nene mutegeera nti omwana wammwe yalemesa omuntu okusoma. Kubanga singa baamusiba, temwandivuddeyo kumulwanira, mwanditadde musendemeka. Nene mulema n'okutegeera nti obuvunaanyizibwa buno muvubuka affe yakola efujjo kale kibi naye katukiwongerere. Akiwongerera. Omuwala ono oba omwana gwazadde tumulabirire. So famire etalina magezi kutuuka awo twetaaga kubiriza community era nze kye ŋŋamba abantu kati. Mbuki. Gwe tuyambe buyambi nti famire senga wa byami ono Bindeeba senga wa Bindeeba uno wekazo oyo tumumanye tumunotinge wekazo otuletiyo n'agafaananyi g'abatabani be nti agwo temutawaana naye bwana kuzaala gwe musayigwe gumu ekyo tekikirizibwa ati kyenkugamba kye kino ebibonerezo bye bimutuukako ng' omuntu nkubuuze kubanga famire ojja kusanga n'abavunaanyizibwa nkubuuze ekyo kino omwana oyo famire omanyi bwe yenkana Yeah. Ifa miro muntu wabane famire ye nechikache na obusubuko. Nti gwe ne muganda omuwala obo omulenzi. Mushi yalinga DNA age. Okimanyi n'omwana gwaza do omulenzi mubane DNA M era bakuyita tata. Obasenga omanyi kitegeeza. Kitegeeza abaana baba baana bo bwabo oli abazaala. Bwe baba balese ku nsi lwakyo batofaayo ensi omutima ogw'omuntu gwadda wano obwa Seruganda. Ushitikira, chitu mwanya mwanyo uruwale nti buli omwafu mba ndamuye. Ata chitali chitufu, singo mwano ya gaga wala nafu na bale itengala vizabu.
era mama yagambye ndobye no mwana nayo natuka ku mikolo gyo matikira ngabajja ngato lwajja gamba ekitibwa kyange ng'omusajja singa omwana oyo akeera n'aba w'amaani wano mu ggwanga tebavaayo lwaki mwagala okuvaayo ku bulungi bwokka obw'omuntu nze kinneewuunyisa nnyo abaana abato bano bamayina tebandi badde nga bajja mu kamera obanga omuzadde avaayo ku lw'abaana kubanga famire tebaamu muntu omu oba Bindeeba yagaana omwana senga gyali maama gyali taata gyali bo baliriddawa ku nsonga eyo lwaki beesuulira gwanagamba naye ng'omuntu ono gwe basuulira gwanagamba basheyalinga DNA emu kati eyo famire mbi nnyonyonyonyo eyo famire mbi famire tayinza kudduukirira musaayi gwayo ekyo bakiyita stereotypebakkiriza muntu okusalira balala misaayi kyo tulina okugamba nti famire eyo ngaka tubebize mawuli because bize mawuli le orenzo ngandi mediation hiyo ndo mchala jagezeza ko ndukirira Bindeeba ne family ye bigani kati sifuse nzongaza gwanga bayizo gamba mwe da final channel za Nero ne Calvin mwe wati mutesa kubulisonga ensonga ka stage ya mawuli ya gwanga kwenda to watukuba kati yake yo wa family ebere meddwa oja kulaba singa tubate tuchali nawo ne mama nachi wala chini abo yandi batakola chi na inga bayitirawo kati ya chamujisa wo bana abe mitu we minene babindeebo yagala kuono na kuono nyibachala bekolede manya nokemba ku ground zikola bilira abana abatali babonga abapo balesene tene chiswaza munseno bantu kwefula batukirivu barungi nnyo nenga mu family yo bantu bakwekokola tene chirumagecho njagala tumalirize Ureyipi, tuyinza muwa magezi chiku. Kwa lugendo lwatambudde mu lugenda mbufumbo butuku. Luwamu. Ati laba yo, chinkuwa sena kune nenja mila. It will end in tears. Nkumupa, kineja Victoria. Victoria will get full. Again. Tears. Nzati nkubuli da. Tuyinza kumbu, tuyinawe tuyino nonyeza characteristics. Si kumbara gasamara busamazi na mtu. Sebo obubi bw'omuntu tebwekweka ne bwe kiba myaka aebi buli da tulisi buli dira mwana yavuddeyo nakola katambi n'agamba kayagala ebinde ati kati nabayo abalumye ati kati kandame si gwasoose munnange bize byeyoleka bwebiti nene bimaliriza ng'era abantu kye bakugamba kooti y'abantu ekoze eki ewangudde toyinza kuaa kuyisa omulogo wange okigenda reyipigwe ne bwonaavaayo okulumya buli omuti kaweyagalire Bindeeba nze nkubuulira obubi bw'omuntu tebwekweka ati lisiti buliddira mwana wo ekikyalo ekyo kye kyafaanana kitaawo waakyo nakyo kyazaala mukazi nekimwegaana nze nkubuulira ne bwopuli tendingo otyango oli mukyafu munda mutima ate ekirala abantu bonna tebajja kubeera babi omuntu we waba mwogerako ekintu omuntu asukka omunga akuadvise yemu twala akadde wesettingemuabiraba donisera yavaayo n'agamba nga Bindeeba yakajja n'agamba lwaipi munaayo omusajja oyo abangankwana abakazi ne bavaayoera buli omu n'avuma donisera kikazi tekyagaliza kibiki yavaana amugambo oyo mufere ebintu gye bize bitambula tulaba ng'omukwano gwakusiba njegere anti kyenkubuulira kiri wano obubi bw'omuntu tebwekweka ne bwe giba myaka aga ata ojja kutegeera ndi omuntu ono si mulungi ate abantu baŋŋamba kyovaola bamumaliriza mu depression muntu ne mwagala n'okwetta wano judisi babiri ebaamugamba kati katumujjukizeemu Ly'Abakazi judisi babiri wano baamugamba kati n'aleeta amagye n'aleeta amagye n'obwo obutambi bw'okola nabwe yabukola waayita bbanga ki okitegedde so obubi bw'omuntu tebwekweka si gwasoose nze nkubuulira omusajja ono bwe zibanga zezo characteristics ze asobola okuleka n'omusaayi gwe n'atakulabirira n'adda ku baana be wazaala mu basajja abalala n'atijisa naawe kisobola okukutuukako obubi bw'omuntu tebwekweka eno yakatandika mukyala agambye waliyo abaana abalala nga basatu abaabakazi abalala era nabo bateekateeka kuvaayotegeera omukyala wagambi naye engeri gye twakawulirako saidi emu tekiba kirungi kuba saidi emu nga tonawulira yaateriyo saidi yonna ku mwana wo nno ng'omukazi avuddeyo naga ti walabirira mwana omwana wo gwe wamuzaalamu kandi omusajja ye takkiriza nakukkiriza nti yamuzaalamu kati yondabwe evudde ku DNA Bindeeba bamugamba omwana akufaanana waaki
tugende ku DNA najikiriza nayo ate wabaga mande siwe lwati tagenda ku DNA omanyi DNA eje kitegeeza kasi okiriza DNA eje kitegeeza walia ati katika nkubulire katika nkubulire omuntu yenna babinde batobaita ba publicity omuntu yenna alia Tobaita ba publicity. Eto temo chimutangaza munyo. Tumuga mwana bwabazi woja ogene mo DNA. Kuba si muvaza ndi publicity yala munane. Ustegeda burundi. So, ekikulu ennyo tu advising aba wala bana. Tewere galega ku bantu nga bakubulira amazima. Beera mukaka mu bulirize. Kubanga sawa yonna. Ojagenda mu depression oyagale n'okweta nga bikwocha mwocha nga kitufu akasajja Calvin yangamba naye olowooza obuzibu tebuvudde ku social media laavu eno kubanze buli muntu ataddeyo bagamba agashira kasumba God is plani navuma buli muntu kapo yaffe yesinga noonyereza nnyo characteristics z'omuntu gw'ogenda okubeera naye masuka Tunuli la background ye. Ogendo kutimba. Olina akantu ke wagamba sinti guli gweba sina ye mutimbe. Oli timba bameka. Ogenda kutimba bameka. Abantu naye abantu weba kanaba. Abantu ne Facebook ko enzo kubwa. Zika yaje ngambe nti kutandike kutimba abantu kweli. Facebook utegwa ko page. Page zigwa ko rudda. Ekitegende bulungi. So ogenda kutimba bameka. Ekyo kubiri twava mu line yokunonyereza. Bichi abantu baffe bano bye bayiseemu emabega emikulu gyabwe sebo emabega ye walagajwa gyogenda una final channel kuoli tuline president Calvin Kayanja Emigrant Care Services Limited kyagenda maasi era enamba z'essimu ziraba wansa ne bakubirize nnyo nti tulinawo emirimu gy'okukola ku kisaawe abavubuka Hii kata agenda kwa hostinga World Cup. So, Mbade nzijia. Mbibi takuwa boda kaka. Malo kamu nzitu wala wana Uganda yukure hii. Yee, kabaka na kwa. Uza mweza majiasi wa Russia. Nga wana Uganda basuse. Mahuli na jibala kukula. So, bagenda kata kola kuchisawe. Company minimu ya jitu wade. Mai company za wanoze njini. Femini mwetu njinja. Kukulaba ntuzi isamba na Uganda. Bani moku kusibwa. Chiruma nyongo liyaga nti atendi kufisi tivize na atiro kukwa kate siina mulimu. Sentezo gendo tera mwe gweru. Zitere mwa anu atenze chengu kakasa. Sentezo wobo ganyo kugende gweru. Babi zimu jiku ganyo. Babi ganyo. Kakasa nyonti ziku nizibwa uyeye mwa ni chokola. Anyway, this is the final channel. We will be sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited. Baka full various business Mugwanga, Uganda. Jolink Restaurant and Bachireka. Wamone Calvin Kayanja Emigrant Care Services Limited. We out.